Ebyo mukyala Anita Annette Among mu Parliament byongedde okulinnya enkandago. Ababaka bakombye kuwerima baagala alekulire entabwe eva ku ki? Byonna mbikuleetedde mu video yange eyakadde kano. Tugenda wubako olubo mu ggwanga erya Kenya, embeera ku buuyi obwo yeeyongedde okutabuka. Omukulu William Ruto bwatyo avuddeyo n'apondooka, naye mu kupondooka kwe avuddeyo n'amateeka amapya. Gwonna nga kuleetedde mu video yange eyakadde kano. Kantandike n'okutumirako yonna gy'ompulirira, tiwebala okubeera nga weekuumidde ku mukutu. Lugabaye bala kumpereddwa obulamu n'otuka olwaliro ng'oli omu ku abo abatemye obukofu abaviiriddwako abantu bamu. Omukama Katonda eyongera okubatuwera ekiwummulo eky'emirembe. Abalina abalwadde n'abatendewaliddwa eyongera okubagumya. Olunaku lw'enkya lubeere yadde yaddeko ng'omubi omweru. Ngenda kutandika bwenti nate ku mbeera eri mu ggwanga erya Kenya. Obwegugungo bwatandika wiiki bbiri emabega obuleetedde eggwanga ery'okufiirwa ebintu bingi nnyo, ng'ebimu ku bifo ebyalumbibwa ye Paalamenti y'eggwanga lya Kenya, kwogata n'ekitebe kya Uganda mu ggwanga eryo erya Kenya mu kibuga Nairobi. Abavubuka bano abaakola obulumbaganyo bw'obwegugungo mu ggwanga eryo erya Kenya, newankubadde nga wabaddewo contradiction okuva mu William Ruto ng'agamba nti bandibanga baliko omunene abavujjirira, bandibanga baliko omuteeji. William Ruto ng'agamba nti omuteeji ono yandibanga ye mulabe gw'alina okubeera nga anoonya. Mbimu ku bigambo ebitwakomye okubeera nga tuwulira ng'ayogera, yavuddeyo n'agamba nti kyannaku nnyo nti akabinja kano tategeera ani akakulembera. Abakubeera nga yategedde akulembera akabinja kano yalivuddeyo n'anegotiatinga naye ne batema empenda ku ngeri ki gye bagenda okubeera nga bali ku peji emu mu ggwanga erya Kenya. Nababuulira mu ntandikwa nti abavubuka bano ebimu ku bintu bye balirayingako oba bye batunuulidde kwe kulaba nti tebabinikibwa misolo mingi gavumenti gy'ebadde eteekateeka okubeera ng'ebateekako. Byemu ku bintu bino bye ŋŋenda okuyitiramu mu kadde kano weeyongera okutegeera n'okumanya biki William Ruto byavuddeyo nabyo oluvannyuma lw'enteekateeka eyabaddewo mu meeting eyabadde ku Twitter. Can you imagine? Bali bannakenya bali bulala nnyo, bakakkanya mukulu William Ruto amaanyi gonna n'amalala ge yali ataddemu mu kubakubaawo kubattira abaabwe n'okukola effujjo ery'enjawulo ng'ayita mu bitongole ebyokwerinda mu ggwanga eryo, n'atuuka n'okujja wano amagye mu Uganda gagende gamuyambeko okukakkanya embeera. Yafundikidde abavubuka abagondedde bye baagala, wabula naye mu kugondera bye baagala ayina amateeka amapya ge yavuddeyo nago geŋŋenda okubeera ng'ate nkuyitiramu mu bumpimpi obeere nga weeyongera ogategeera. Ono yavuddeyo bw'atyo n'abaako ebifo ebimu mu Paalamenti byajjawo. Era teyakomye kujjawo bifo ebimu mu Paalamenti, yagambye nti ne mu maka ag'omukyala aliwo olwaleero oba mukyala we amanyikiddwa nga mukyala Ruto waakubeera ng'aggyibwako obuyambi era tagenda kubeera ng'addamu okubaako kyafuna okuva eri gavumenti. Kye kimu era kye kyakoleddwa eri omukyala oweeyaliko amanyikiddwa nga mukyala Kenyatta, oyo naye yaggyiddwako obuyambi era ye mu ntandikwa ya wiiki eno gye tuli mu kufundikira abatandika na kumuggyako bakuumi. Bwe bamuggyako abakuumi ne bamuggyako n'ababadde bamufumbira emmere n'okumulabirira, era ng'akabonero akalaga nti gavumenti tekyalina capability erabirira abantu abo. Kakati ne mukyala William Ruto mu resolution eyakoleddwa mu ggwanga lya Kenya, mukyala William Ruto naye y'omu ku abo abatagenda kubeera nga baddamu okufuna obuyambi okuva mu gavumenti olw'obwavu bwe bagamba nti balina okubulinnya ku nfeete obwolekedde gavumenti y'eggwanga erya Kenya. We twogerera omukulu Uhuru Kenyatta nga tannaba kubeera nga waye entebe yaleka ebbanja lya 11 trillion obutabalika 11 obwa Kenya, era lye bbanja William Ruto lyabadde agamba nti bannakenya alina okubabinika emisolo egiwerako, ebbanja eryo libeere nga likendeera ate ne bajeti ebeere ng'efulufiringibwa. Era mu mbeera y'emu William Ruto ataddewo ekkomo ku kugulira abakungu ba gavumenti emmotoka. William Ruto alagidde nti abakungu ba gavumenti bagenda kumala ebbanga lya mwaka mulamba nga tebaguliddwa mmotoka. Era mu mbeera y'emu n'agamba nti n'ababadde bawabula gavumenti ennamba yaabwe egenda kutemebwako ebitundu 5 ku buli 10, nti bwe babanga babadde bawabula gavumenti babadde 10 bakutemebwako babeere 50. Omukulu ono takomye okwo, etteeka eddala lyataddewo agambye nti
amateka gano gonage ndi mukuyitira mu ngati tune yongereyo muganda wange gali effective immediately nti William Ruto yayogeredde bino we byabadde bino okubeera nga biteekebwawo mu nkola era yatoye oderi atone jeno ebintu ebyo byonna byayogedde ku TV biberenga biteekebwa mu nkola katambi nkaina ngenda kubikuwate nawo byewuliireko nga biva mu kamwa ka William Ruto yagambye nti confidential budget oba budget oba embalirira eyekyama nayo ejibwawo there and then William Ruto yayongeddeko n'agamba nti tewakyali harambe oba kye tuyita pull up oba okwatagana harambe mukolo ne wankubadde ngera ye moto eyegwanga erya Kenya wabula harambe mukolo gwe babadde batera okuteekateeka oba nkola gye babadde balina nga bo banna Kenya ey'abakungu ey'okubeera nga bakwatagana ne beeyambako mu bintu ebitali bimu okupulinga app oba okugattaganya omudidi ne babaako munnaabwe oba bannaabwe bebayambako mu ngeri emu obendala bo ng'abakungu babadde beekwatamukko ne bateekateeka omukolo ogwo ogwa pull together nga bw'olaba wano obukolo bwe tutera okukola wano mu Uganda ne mubeerayo n'ekibiina kyammwe ne kiteekateeka omukolo ne muba nga mweyambayamba mu ngeri emu obendala oba ne muyamba munnammwe oba kye tuyita munno mu kabi kakati nno ne mu Kenya eyo babadde ne munno mu kabi waabwe ng'abakungu ba gavumenti era William Ruto yagambye nti bijjiddwawo tebikyaliwo eri abakungu ba gavumenti teyakomye okwo omukulu ono yagambye nti tewagenda kubeerawo renovation oba kuddaabulula tewali bajeti ya renovation oba kuddaabiriza amaka amakulu ag'eggwanga eryo erya Kenya n'ebitebe ebyenjawulo ebya gavumenti okumala omwaka mulamba mumpulidde bulungi oba temumpulidde William Ruto yagambye nti tewagenda kuddamu kubeerawo kuddaabulula maka makulu ga gavumenti n'ebitebe ebyenjawulo ebya gavumenti okumala omwaka mulamba yagambye nti abakungu n'abo ababadde bakola mu bitebe oba mu maka ag'abakyala abakulembeddeko eggwanga erya Kenya nga n'owuwe mu omutwalidde baakuggibwawo completely nti nno mu kintu kino William Ruto kyali mu kuleeta bangi abagenda ofiirwa emirimu kubanga mu maka gokka gokka William Ruto mukyala we mwabadde abeera mubadde mubeeramu abantu abakunukira okuwera ekikumi mu maka ag'omukyala Uhuru Kenyatta oba famire ya Kenyatta naye wabaddeyo abaliyo nga gavumenti yebavujjirira bino nno byonna William Ruto agamba nti bijjiddwawo abikola kulabika nti atema ku muwendo gw'abantu abalina okubeera nga gavumenti eba payinga off every end of the month omukulu ono agamba nti ebitebe ebyenjawulo ebya gavumenti bigenda kumajingibwa mumpulira bulungi agamba ebitongole ebyenjawulo ebya gavumenti ebibadde bikola emirimu nga gye gimu bigenda kumajingibwa nga bw'olaba ebitongole wano mu ggwanga lya Uganda eky'eddembe ly'obuntu ne kijja ne kikwatagana n'ekitongole ekirala bwe bityo bwe bagenda bikola n'olaba ekitongole eky'ebyettaka ne kijja ne kikwatagana n'ekitongole ekirala bwe bityo ebigenda okubeera ne mu ggwanga lino erya Kenya okwewala okufulumya ennyo okwa gavumenti ya Ruto kwagamba nti bwe baganye okubeera nti bannakenya bateeka omukono ku financial bill ayina okutema empenda ku ngeri ki Kenya gyetalina kwekuumira mu mabanja kakati nekikoleddwa William Ruto newankubadde kiina be kyaffectinga abaana be Kenya generation ene yakulemberamu obwegugungu ate bo bagamba nti kibakolera emirundi gyonna katulindire tulabe ebigenda okuddirira naye nga mu ntandikwa nga tutandika ebintu bino ebya Kenya nabagamba nti either William Ruto ayina kupondooka n'agondera abavubuka bano kye bagamba n'agenda ku drawing board n'afuna resolution n'agamba tugenda kuddako ki financial bill kweganyo yitamu kakati ebimu ku bintu byatunulidde bye bino ebiteekeddwawo era yagambye nti biri effective immediately ebimu byatandikiddewo dda n'oteekebwa mu nkola waliwo abafumuddwa edda ku mirimu waliwo abakungu ba gavumenti abeera liikiridde abadde balindirira amamotoka amapya ng'ago tegakyagenda kufunibwa waliwo n'abamu kuba badde bagamba nti banaafunayo kantu mu harambi ebyo byonna Ruto agambye nti ebiriiwo mu gavumenti ya Kenya era tweyongera okubateeka eri Katonda nemi hope embeera mu ggwanga erya Kenya egenda kubeera ng'etereera William Ruto ke yawulidde omulanga gw'abavubuka n'agamba nti kankole kye mwetaaga mu kifo ky'okwonoona ebintu mu kifo ky'okutta
aba na Kenya babirenga bafiro obulamu bwabwe kinono tekijjawo nti banna Kenya bakyamukuba mwe bituli mu bulimba era bamuteredde wakabanga banna Kenya bamuteredde wakabanga nti mubanga bweriti byotugambye bitatekebwa mu nkola bwana Ruto tugenda kuddamu tukole obwegugungo bwana Ruto bwetulabanga embeera yemu nga tulabe bbeeyi y'ebintu erinnyi tugenda kuddamu tukole obwegugungo bino byotugambye olwaleero ebitateekebwa mu nkola naffe tuli beteefuteefu okulaba nti mu buli mbeera yonna tuddayo ku nguudo okulaga obutali bumativu bwaffe ku ebyo byonna by'obadde ojjanga otugamba naye nga tebiteekebwa mu nkola kakati no baganda bange ebiri mu ggwanga erya Kenya bwe bityo byo bwe bitambudde mu kadde kano njagala okubeera nga njolekerako mu paalamenti y'eggwanga Uganda naye nga tetunnabagendayo kambawo akatambi kano muwulire ebigambo bya William Ruto bwatyo ng'abyeyogerera nga nnyonnyola banna Kenya kyekigenda okuddirira era n'ebiki ebyabageddwa okulaba nti beeyongera okutema n'okukakanya ku ngeri gye bagenda okufulumyamu mwaka guno ogwa 2024-2025 bino byonna ebyayogeddwa biri effective immediately naye bigenda twala omwaka mulamba nga bwe bekenneenya balabe mu mwaka guno eggwanga lya Kenya linaaba livuddeyo kati owaawa n'awulira bubi agamba Ruto abantu bamulinnya batya ku mpeete jjukira akatabo ye yakamuwa akatunulemu eyo nno kamala batwalayo tulabe ebyabaddeyo ate tweyongereyo n'ebya paalamenti y'eggwanga. Accordingly, in keeping with the enhanced austerity measures we have committed to implement and align government expenditures within the budgetary implications of the withdrawal of the Finance Bill 2024, the following action shall be taken with immediate effect towards the realization of the new budget. State corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government. The decision to fill the position of Chief Administrative Secretaries is hereby suspended. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Budget lines providing for the operations of the Office of the First Lady, the spouse of the Deputy President and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Similarly, the budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed and the budget for renovations across government reduced by 50%. Henceforth, public servants who attain the retirement age of 60 shall be required to immediately proceed on retirement with no extensions to their tenure of service whatsoever. The purchase of new motor vehicles by the government is suspended for 12 months, except for security agencies, while a new policy on transport for public officers will be developed. All non-essential travel by state and public officers is hereby suspended. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward. The Attorney General is hereby directed to prepare and submit legislation to this effect and develop a mechanism for structured and transparent contributions for public, charitable and philanthropic purposes. These measures will be followed by changes in government that I will be making shortly. Bwe bityo bwe bibadde n'okubuuya obwo let me hope nti a generation ene nakakkana anetema ku ngeri gye badde eddukamu embiro okulaba nti bavunika gavumenti ya William Ruto. Naye era William Ruto talina kubeera nga ateekawo embeera mbuno buli kimu kiteredde kubanga bamuwadde ebbanga mwe banalabira oba bino byonna byayogedde binaateekebwa mu nkola. Remember, bagamba William Ruto mulimba nnyo ebitagambika ng'era obwa wano waali wayalimba mu 2011, yalimba 2016, 2011, 2021, 2016 egyo n'emyaka abadde atutambulira mu mbeera ya kutulimba mpaka olwaleero. Mu paalamenti y'eggwanga Uganda omukyala Anita Among yenna amuliraanye nkwegayiridde mukwateko nkwatira tawulo oberenga ate ogiteeka mu bbaafu ate oberenga omuujjako obanga omuteekako ekiwero kubanga paalamenti erabika emufuukidde akayinja mu ngatto. Entabwe eva ku ki? Gye buvuddeko waliwo censure motion eyali yaleetebwa ey'okukuba ebituli mu bakomishona ba paalamenti ng'era bakomishona ba paalamenti bano
abega bila kaumbi kalamba ne miliyoni busambu ababaka bali bagambye bagenda kubera nga bagobwa emikono gya kungana era wetuogerera otwako mukutegerera ngebule mikono ena omukuru Theodore Werwe Miyaga yatugambe bule mikono ena wetuogerere mikono ejena kirabika jafunika obanga tejina funika ababaka bekumye mwogutaka na dala bali kachika ako kunonya mikono bagamba anita amongu aguliridde ababaka mu parliament n'abagaana okuteeka emikono ku kiwandiiko kino ekigoba ba komishona mu parliament nkiddamu ababaka bagamba omukyala anita amongu ayitiridde ogulirira ababaka n'okubagaana okuteeka emikono ku kiwandiiko ekigoba ba komishona abakwata mu kitavu ekyabannayuganda ne bajja akawumbi kalamba n'okudda waggulu ne bakeegabira abamu nga baateekateekamu n'emikolo abalala nga bagamba mbu baagabira abantu baabwe abalala nga bagamba nti bo baagulamu amamotoka n'ebintu ebirala ebigwa mu kkowe eryo kakati ababaka bakulumye n'enteekateeka empya eriwa bagamba Anita Among ayina okulekulira banaamalako oba tebaamaleeko katutambule bwe tuti njagala kuddayo koma begamba bulire ku meeting eyatuula eya NEC eyakubirirwa omukulu amanyikiddwa nga Kigongo era ebyava mu meeting eyo byatwalibwa direct eri Mwami Tibuhaburwa nga baali baagala omukyala Anita Among alekulire ono nno bavaayo ne bamuyita akabenje mu NRM bagamba nti balinga gwe baalonda nga tebagenderedde baalonda omuntu nabo gwe batategeera oba ddala ayina gy'abawongera oba making sure nti ekibiina kigwa bugwi remember Anita Among ayina political agenda ya 2030 eyokubeera nga janga candidate era ayina enkola gy'alina okubeera nga aleyingoba eri mu paalamenti omwo ey'ababaka abamu ye ng'omuntu kinnoomu mbu beyevujjiriridde bwe mbiwulira nange mbandi wano waka nga bingwako mw'ayina ababaka ababe ku bubwe kyemuva mulaba nga paalamenti ya Anita Among ayina ne moral authority bagamba nti shut up mubunire ne bawulira era ne bagunira kubanga abamu ku bo mbu ye yabavujjirira ogendayo omukyalo oyo mbu mugagga ebitagambika bwe kigambibwa tetujja wanda mukulu mwate tujja mutunula mukamwa naye nga amawulire agaliwo galaga nti omukyalo oyo ababaka bagamba baagala kumugoba ku kifo ekyo kyaliko ekyokubeera nti yakubirira paalamenti eyo era yagiri mu mitambo ababaka bagamba Anita Among n'okugoba abali ake mu paalamenti yakikulembedde okubeera ng'akirinnyamu eggere era bagamba nti n'ababaka bonna abakwatiddwa ne batwalibwa mu budukulu obw'enjawulo n'abali mu makomera ag'enjawulo mbu Anita Among era yali emabega w'ababaka abo okufuna omudidi ogwombu kwe baafuna bannange bino bye njogera nange mawulire ngafunira wano wentudde amawulire ago era genfuna wentudde nange genkuwaako owulire mbu omukyalo ono ababaka bano bateekateeka okulaba nti bakwata obudde bwabwe bagende bamitinge Mwami Tibuhaburwa boogere naye bamugambe nti nga tuyimirira kawaayiro 82 aka constitution yaffe ey'omwaka 1995 twagala kukwata mukyalo ono ku nkoona bwe bityo ebiyimiridde ku buuyi obwo baana ba taata era baagala kubeera nga bakikola with immediate effect baagala kikolerawo bunnambiro bino birekawo omukyalo ono birekawo omukyala Anita Among remember Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nabagamba nti ye muntu atayagala muntu aleeta malala na biwawatiro politically bwakulaba ng'olinganga yagala okumuyitako anoonya engeri gy'akutemako ebiwawatiro bino mu buli ngeri mugamba akabadi kano omukyalo ono anaakayitako kubanga jjukira akakiiko ka NEC kaatuula gye buvuddeko omukyalo ono teyaliiyo mbu omukyalo oyo mu kubeera nti teyaliiyo ebimu ku bigambo bye baayogera nabeera baali bateekateeka ogende wa Mwami Tibuhaburwa bagobe omukyalo ono wabula twayitawo wiiki ng'emu ne tumulaba Mwami Tibuhaburwa ng'ali ku mukolo ogumu e Bukedeya era ng'agamba Anita Among naye ng'oli mugagga nnyo weebale kubeera nga obugagga bwo obugabanyaako ku bantu b'ekitundu kyo yali ayina eddwaliro lyali mu kuggulawo kaakati mu mbeera y'emu bwe tutunuulira ebiri mu kutambula mu paalamenti y'eggwanga n'emivuyo egirimu obulyake n'obubbi
tuteka o question mark ne tugamba ababaka bano bwe bana atunulira okujibwa okwo mukyalo ono obulyake n'obubivu n'avaawo. Tubadde ne parliament nyingi ne parliament eno lwaki yeyekokodwe nnyo eyo nayo question eryawo etengejja eyina okwanukulwa eri bannayuganda nti ababaka bano bwe banaakwata ekkubo ne bagende ew'omukulu Tibuhaburwa anaawulira omulanga gwabwe obeera anitamo ng'ajja kukola kye kimwagulirira ababaka ng'era bw'ayinayo ababe abeere ng'enteekateeka yaabwe etambula malidaadi. Twandibeera nga tuli wano tuwulira ababaka mbu baagala kumuggyayo naye ng'ate tebamanyi nti mukama waabwe Yoweri Kaguta Tibuhaburwa naddala ababaka be NRM ate yawagwa omukyalo ono kubanga yeewaanye mu katambi nti abalyake bonna n'ababbi abamanyi ebintu bya Uganda byakubala nnyo kuba birimu confusion. Ogamba nti oyagala kugoba mubbi naye ate oli ayina okumugoba akugamba nti obubbi bwonna obuli mu paalamenti abumanyiiko era n'ababbi abamanyi ne we babbira amanyiiwo ne be badiringa nabo abamanyi n'omugamba naye k'obamanyi lwaki tobakangavvula. Kyogamba gwe onyumirwa nnyo buli mwaka eggwanga okubeera nga lyewola ddala ng'olirumirirwa. Gwe onyumirwa nnyo buli mwaka obuyambi obutuweebwa ne bugenda mu bifo ebirala mu kifo ky'okukola ku bintu ebiteekeddwa okukola. Kati olwaleero gavumenti eri mu kwekwata ku kitengejja lwa bwavu. Naye nga weewuunye agamu ku mawanga agabalwa nti magagga naturally Uganda mweri. Lwaki twalibadde nga tulabika ng'abagagga naye ng'ebyaddala tuli baavu. Ekyo nakyo bannayuganda nga tetunnakyamukkirira nti ababaka baagala kugoba Anita Among njagala tukikube mu ttooki tugambe ddala omukulu bwe yaba yavaayo n'agamba nti ababbi abamanyi ebbanga lino lyonna lwaki tabakangavvula. Tunaamanyirawa nti yabatuma n'okubatuma olaba bajeti ye yalabye bagikuttemu n'agamba aa bajeti yange teri byakugitoga keddeyo era n'ayitirawo paalamenti ekomewo bunnambiro abaayina okudda nga 23 July baakomyewo nga 2 naye ng'ekibakomyawo ki kuteeka mukono ku budget nga bajjawo ggula amamotoka agayamba okutwala abantu malwaliro nga bali bubi njogera ku ambulensi nga bajjawo okukola enguudo wabula nga baagala bawaate kampuni etali ya munnayuganda roko obuwumbi 350 oba 320 around there naye n'obigattagatta n'ogamba kuva ddi nga gavumenti eno ddala bwe banga yabannayuganda ng'era ebalumirirwa ng'erumirirwa omugwira okkira ate munnayuganda ntera nnyo okubawo ekyokulabirako ekyataata agula atya omugaati abaana ba neighbor ne balya ababenga enjala ebatta. N'olwekyo twandiraba ebiri mu Kenya nga bijjako wano olw'embeera efaananako ng'eno ate mwawulidde jjo Bobi Wine ng'alangirira. Baganda bange mbagamba nnyo nti Uganda yafuuka looya lwa mu nnyindo olwoya lw'omunnyindo olw'ejja wekka era mpawo agenda kugikwagalira. Bino byonna ebiri mu tukolwako bitukolwako kuba tuli liniye nti bannayuganda tuli bawombefu tuli bakakamu nnyo the point that ne batukolako effujjo we never mind kakati nawo baakimanyira bagabune bakolaki tebalina kye bagenda kukola temuŋŋanti nkuma mu bantu muliro naye reality baba manyira nti mwe muli bakakamu mulinga ŋŋaali ŋŋaali kye kinyonyi ekikakamu naye nga y'emu ku binyonyi ebiri ku embulemu y'eggwanga Uganda. Olwaleero mu kubeera nti ŋŋaali kweri tewaliwo wali olabye ŋŋaali nti eri mu maka ga muntu naye nga kye kinyonyi eky'eggwanga tekitwalibwa nga treasure kye kimu ne bannayuganda. Abagwira balina priority namba emu okkira ffe abaana abaawano kambateere wano program ene wagiddwa Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa munoonyeko ku namba ye gwe nayina embeera mweyita etali nnungi akulombere edduwa embeera ejja kutereera. Mbaagala nnyo tuddiŋŋane mu vidiyo eddako obeere bulungi obitatambudde bulungi mbeetondera amaanyi ng'ajja wala nange ndabika nnafunye kulumberwa jjima olumuluma naye tugenderawo mpola mpola mbeere bulungi mweraba.